Enteekateeka z'ekivvulu kya BBS Terefayina ekyatuumiddwa Ekivuutu zitabidde ddala, ng'era olwaleero abayimbi bakakasizza nga bwe bagenda okubeerawo nga beebaza abawagizi baabwe. BBS banyongera endeku omuzira nga bina matovu nsonze ebirala tujja bima 17. Mu lukuŋŋaana olutudde wano mu bimuli bya Bulange e Mmengo nga lwetabiddwamu abavujjirizi, abayimbi ne bannakatemba abagenda okubeera mu lukuŋŋaana Kivuutu baweze okuwagira enteekateeka ya BBS Terefayina kubanga nayo ebabeererawo. Amajimpa njitulemu yama everything crispand yada wali wonna mujje twegweko ewankulukuku alirikidi Uganda ngenda kubaayo. Moto kapilipiti mwana moto hypers moto kuba rapo rapo ate nga 24 wali e Masaka tujja bata tebusi. Sente ye Kampala gwe nyuma bala maziki. Sente zinyuma gwe chenjisa ziki. Abagenda e Bulaaya banoonya maziki. Tugenda kikozesa nnyo kubeera nga tukwataganamuko n'abantu baffe abatukozesa kuba abalabi ba Terefayina be bamu ate be bakozesa ba Movit. Omwana wa ddembe okuleetebwa mu kivuutu, diapers gye ziri ku muwendo ogwa wansi, ku muwendo ogwa wholesale. Enteekateeka eno buli mwaka egende mu maaso. Nebaza abayimbi, BBS esobola oteekateeka mwami wa Lukagga n'abayimbi abalala abali wano. Mwebale nnyo. Akulira bakitunzi ku BBS Terefayina Alice Namatovu era nga yakuliddemu enteekateeka zonna agamba nti ekigendererwa ky'okutegeka ekivvulu kino kwe kwongera okumanyisa abantu wamu n'abawagizi baabwe ebintu BBS Terefayina byekola. Omulabi waffe omulungi, omwana omuto, omukulu, ayagala ffe abato, ayagala Chakala Mix, ayagala Kiri Kitya, ayagala Tutya Kyanche, ayagala Dr. T, ayagala maaso ku ggwanga. Guno gwe mukisa okubeera wamu naffe ewankulukuku nga tujaganyiza wamu nammwe n'abantu b'e Masaka nga 24. Tugenda kubeera wamu nammwe butereevu ku Recreation Grounds. Omumyuka w'omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirirwano Luke Oweyesigire atukakasizza ng'ebyokwerinda bwe bigenda okubeera ggulugulu era ng'oyo yenna asuubira okutabangula ekivvulu kino mu ngeri yonna yeesiba ebbiri. Wadde oli serebu, wadde oli VIP, wagenda beerawo okukeberebwa. Ate ng'abo bonna abalina bizinesi baagala okondakitinga mu kisaawe, tulina ennaku ze tubawadde okuba nti nno bayingira ne batandika okwetegeka obulungi. Ekivvulu kino kigenda kubeera ku kisaawe Wankulukuku ne ku kisaawe Masaka ng'okuyingira kugenda kubeera kwa 1,000 gwokka. Helen Nankwanga, BBS Terefayina, Gambuuze. Ennaku z'omwezi zigenda kubeera 17.